Mwake jariru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zesa li nasif, ngabuli jo, kubanga tempozi, mbawa amauli la genja ulo, wano ku Ugandan lifestyle. Echiri wo, waluwa mwizi, wasini ya 4, miaka 19, akwatidwa ni muko musajja, miaka 3-5. Onono, bawe ya basanze, olone mboko nevuga, eloka kano mwizi ayisidwa bubi nnyo. Baba kuterubona nga bali mu kubanga tempo zibesanyusamu. Bino byonna bye njogera bibadde mu ggwanga lya Kenya mu maserengeta ga essaza lya Nakuru. Ndowooza Bannakenya musobola okubanga mumanyiyo nammwe abatambuddeko mu ggwanga lya Kenya musobola okubanga mumanyiyo. Omuyizi ono abadde asoma ekibiina ekyokuna oba senior 4 ng'amanyiddwa nga Edmond Chepkengetich. Gwe basanze ate mpozi n'omukyala Judy Cherengati emyaka 3-5 abagenda maaso n'okubanga besanyusamu. Omwami wagenze maaso n'okubanga abasanga omuyizi bambi tebimutambulidde bulungi, akubiddwa, ayisiddwa bubi n'ebirabyo ez'okubanga olowooza ebiyinza okubanga biddakaawo. Naye newankubadde abantu ebenjawulo n'emanga ag'enjawulo gadde muggalo, ekituufu kiri nti abaana naddala abayizi okuviira ddala ku university paka mu baana emyaka egya wansi boonoonese nnyo olw'okuba nti babadde tebalina byakkolwa, babadde kubbulwa bikolwa, era nga kino kibaleetedde okubanga bayingiramu emize egy'enjawulo omuli egy'okunywa enjaga okukozesa ebiragalagala, omuli egy'obwenzi, actually abalenzi n'abawala bettanidde nnyo kugamba benyigidde nnyo emize gy'obukaba okubanga be kugamba bali mbikolwe ebyekikulu n'abaana bannaabwe abalala n'abantu abalala. Era abawala bangi nnyo bafunye embuto mu kiseera kino eky'omuggalo. Bino tebiri Kenya, tebiri Tanzania, tebiri mu Uganda, wabula amawanga mangi agagenze maaso n'okubanga gafuna challenge zino. Naye nga mu Uganda ate musobola okukiwaako obujulizi nammwe gye mugenda maaso n'okubanga muwangaalira nti abaana bangi nnyo betanidde nnyo emize egy'obukaba n'obwenzi kusate mpozi n'okukozesa ebiragalagala. Era abaana abasinga newakubadde gavumenti erimu kuteekateeka kuzzaayo baana naye abamu tebagenda kuddayo. Ekisooka oli bagenda musanga nga takyasobola kubanga akwata byasoma obanga takyasobola bwongo bwa ssomero ng'akozesa dde ebiragalagala omutwe gwavaako muli mwenge, njaga, mayirungi, mafuta n'ebirala olw'embeera gye babadde basiibamu, bigrupu byabeeramu n'ebirala. Ojja kusanga omuwala nga yazaala mu myaka gina ebiri gy'amaze nga tasoma oba ogumu ekitundu oba ogumu nga yafuna olubuto yazaala, era oyo kizibu nnyo okugyako ng'aliwo ekikoleddwa eky'amaanyi abatagenda kuddamu kusoma oba tagendagenda ku ssomero nga gaguddewo. Ogenda kusanga abamu nga baafumbirwa, mubadde mulaba amawulire ag'enjawulo nga n'agamutugoba wano nti taata oba maama baafumbiza omwana olw'embeera nga bagamba nti COVID-19 abasobedde omwana ne bamufumbiza. Abavubuka abamu nga bawasizza nga takyasobola gatta buvunaanyizibwa bw'alina eri mukyala oba namwana ate agatteko n'ebyokusoma, abo okuviira ddala ku universities, secondary schools n'abalala. Kati bingi nnyo abaana bangi nnyo abatagenda kuddamu kusoma naye ng'obaoliawo baali badde baddamu naye olw'embeera ebaddewo wakati awo bingi gye bibatuuseeko. Abalala mujja basanga baafuna emize egy'enjawulo, babbi ng'abalala balina ebirala bye bakola, n'abamu okwesanga nga ssente zibasingidde okuba nti nno baddayo ku ssomero kubanga baatuuka ne bagamba kakati olw'okuba tuli waka katujira tuyiyayiya, batambuza kasoole, abala batunda zimmasiki, abala bali mbiromba, abala bapoota, abala bazimba, abala makanika, abala basuubuzi. Ojja kwesanga omwana ajja kubalaba n'omugamba nti mutuufu mbadde bunaku nkola omutwalo gwange ogw'ogumu ekitundu, kiki ekinziza ku ssomero, abe ng'akiteeka essomero agende maaso n'emirimu gye. Kale bangi nnyo mugenda bala nga tebazzeeyo ku masomero naye nga ekireese ekyo embeera eno eya lockdown oba embeera ey'omuggalo nga munnaye abantu batandise okubanga bamanyira embeera ez'okubeera ewaka. Kale na bino byonna bireeteddwa embeera eyo, emize egy'enjawulo, abaana abato okwagala abantu abakulu n'abantu abakulu okwagala abaana abato olw'okuba nti waliwo space eyo, waliwo kwegamba gap eyo nti abaana bali awo lidana tebalina kye bakola n'abantu abakulu banaate oluusi babadde nga nabo babaggaliddeko ewaka. Kagani wesanga nga abakulu n'abato tewali njawulo, abakulu bali waka n'abaana bali waka, kati newesanga nga batandise okuba nga bafuna
ebi bagatta bonati bayina byakola kale kati ekiriwo walwo bimbe lino kubanga omanya kumukulembeze oba kumukulu Archbishop Yona Luwanga eyavudde mbulambu enseno abadde omukulu mwa Orthodox wabadde akulira Orthodox Church mu Uganda onono nga yafudde era nava mbulambu enseno banabya ofisi bamwogeddeko bingi songa ate mungiri yemu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yakomyewo mutaka wano mu nsi ye era ali mu Buganda alamula okusinziira ku mawulire ageesiika galaze nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Kimera Mutebi II ali mu ggwanga okuva mu ggwanga ly'Egypt era ng'embeera ye eri bulungi. Kakati omukulu Archbishop Yona Luwanga omukulu wa abantu abagoberera eddiini eno ya Orthodox mu Uganda yavudde mbulambu ensi eno era jjukira nti ono abadde atula wali Namungoona oba mu maka ga Abathodox amakulu agasangibwe Namungoona era nga gy'abadde agenda maaso n'okuba ng'asinziira okulamula ate empo za makanisa amalala agagobererwa oba agagoberera eddiini eno ya Orthodox. Omukulu ono yafudde alina emyaka 76 wabula ng'ekyagenze maaso n'okuba nga kimujja mbulambu ensi eno kikyagenda maaso n'okuba nga kinoonyerezebwako emyaka 76 ekituufu yabadde akuze kubanga uyuzo kuza nti emyaka jade jigenderedde okusinziira ku generation gye tulimu wabula bakyagenda maaso n'okubanga banoonyereza bajja tubuulira kiki ekyaviiriddeko ddala omukulu ono okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno bwadde bulwadde kyabadde kiki munaye nga bw'omanyi tituba tulina okufuna report ku ki ekyagenze maaso n'okubanga akiviirako okufa kw'omukulu kakati omukulu ono abagenda maaso n'okubanga mubadde temumanyi nnyo obanga temugenda maaso na kumugoberera yasomera oba yasoma ebintu eby'enjawulo naye nga yasinga nnyo okuteeka essira ku ddiini era kyovola nti abadde mukulembeze sayidi eyo era nga yasoma yasomera kye bayita Ecclesiastical School of Crete nga eno yasomerayo wakati wa 1998 era nabako byayiga bingi wabula ngate weyavero teyatula yayongerako degree ate mpozi mu theology kosane ne philosophy mu university ya Athens era bwatyo nabanga yafuna degree eyo nabanga ajongerako okubiri yagenda maso n'okubanga asoma so bwatyo nafuka omukulembeze omuyivu era bwati ateekeddwa okubanga ayigirwako obanga abaako byabanga asomesa abantu mu mbeera bwetyo bwatyo yasavinga mu bifo eby'enjawulo mu Uganda side yeddiini ate abadde bagenda maaso n'okubanga mugobera abadde bagenda maaso n'okubanga mugobera byakola ne byayogera emusajja abadde teerya ntama emusajja adde agenda maaso n'okubanga ayogera ebintu ebiruma abantu ng'ayogera ku mbeera eri mu ggwanga n'obutatya n'obutali butiitizi nga tafaayo waliwo kamera oba tewali kamera era nga newe bansonga ya byabufuzi agenda maaso n'okubanga ajogerako kugamba nga tatiddetidde banampulira batya banandaba batya era bwatyo nabanga agikubawo nga bwlina okubeera oba nawabula naawa amagezi oba naaninya kale ye musajja oyo Archbishop Yona Luwanga yavudde mu bulamu bw'ensene enteekateeka z'okuziika kumusabira na biki byonna ojja kuba ozimanya gwekumire ku Ugandan lifestyle nenga bwatyo ye obulamu bw'ensi yabulekulidde yes nga nvuddekaawo ate ye Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Kimera Mutebi II bwatyo kigambibwa era gafulumye engalaga nti ono mutaka mu nsi ye eya Buganda era gyali alamula ku Namulondo ye ono jukira nti wiki 3 eziyise mabegaawo yasimbula nayolekera eggwanga erya German era okusinziira ku gaade gavaayo baadde batugamba embeera kyali mu kusiza Katikkiro wa Buganda kya Hospital Mayiga abadde agenda maaso n'okubanga tunyonyola Ssaabasajja Kabaka ali bwati kakati ali bwati ajjanjabibwa ali bwati era kigambibwa nti oluvannyuma lw'okuba nti emirimu gye yagimaze gye yagenzeeko naye nga ekisinga obukulu kye tukisinga okumanya era kye batugamba nti yagenda kubanga ajjanjabibwa n'okubanga yeekebejjebwa abasawo abakugu ate mpozi kukiwadde ekibadde kimbala embiriza okumala omwaka mulamba olwo basobole okumanya n'okumujjanjaba ekyo ekigiwadde kimutawaanya ajjukira nti batugamba nti kirwadde kya allergy okusinza ku Katikkiro kya Hospital Mayiga bwatyo bwe yatugamba
akati no ebbanga lyamaze abadde ajjanjabibwa era okusinza kw abo abamu bagezi maaso n'okubanga mulabako n'okumanya ebimufaako batugambye nti ali bulungi nnyo era ali more healthier than before kwegamba embeera gy'abaddemu togisuubira kubanga eddamu okubeerawo kati ogumu musajja w'amaanyi era nga ajja kuba abeera bulungi nnyo nnyini ddala kwega waliwo enjawulo n'enkyukakyuka y'amaanyi okuva we yagendera ate mpozi ne wagezi maaso n'okubanga akomawo so mu mbeera bw'etyo omukulu Sabasajja Kabaka Buganda mutaka akomyewo wano Buganda asobola okubanga agenda maaso n'okubanga alamula ensi ye. Kigambibwa nti yakozesezza KLM era n'ayita mu VIP section bw'ati buli kimu emisoso n'agigoberera n'abanga ate yatwaliddwa okubanga awummula kubanga munnaye lugendo twadde lwangu twadde lumpi ate asobola okubanga agezaako okudda ddamu binga alamula Obuganda. So Sabasajja Kabaka Buganda okubanga tempo zimbere eyo wagiyiseemu asubire twali kigenda kuddamu kubanga kikutaataganya asubire nti ate buli kimu kigenda kuba kitambulira ddala bulungi nnyo n'emirimu egyakutwala egyamani kusate mpozi n'ekyo kibatugambe ekyokujjanjaba kasusuye nti byonna byatambudde bulungi nnyo nnyini ddala kale y'embeera eyo ebadde oba eri mu ggwanga naye nga waakiri byonna tubasobola okuba nga tukusunirako n'omanya kino kiri bwe kiti kino kiri bwe kiti kino kiri bwe kiti so y'enkola yaffe wano ku lifestyle kale kakati bino bye bimu ku bizuuse ku katambi akasaasaanye ku mikutu gya social media akalaga ab'ebijambiya nga basazeeko nga bazinze nansana maka agenja ulo kabale kabadde bakoze obulumbaganyi olwonno ne babanga embeera yataasiddwa oluvannyuma lwa kamera okubanga zaabakutte n'enduulu n'erayo akatambi kano mwakalabyeko wano ku Uganda Lifestyle nga twakabateereddeyo nga tubalaga embeera eyabadde sayiza ali nasana bino nno byakakasiddwa okubeera nti byabadde wali mu Kibwa zone e Nabweru bino byonna byabadde era nga abatemu bano babadde balumbye ennyumba ez'omu ku batuuze b'omu Kibwa zone Nabweru nga ye Paul Ssempijja Paul Ssempijja yazimba amayumba ge era ng'ono Land Road Mulamba kubanga ye nannyini mayumba gano agawera ddala 10 tugamba saidi ne saidi yateekayo amayumba ge agabapangisa era amayumba gano yamala okubanga atempo za gateekako amatiribo n'agenja olagalongoseza bulungi nnyo agasibye n'ekikomera atempo zinagenda maaso n'okubanga ateekako cameras oba CCTV cameras zisobola okubanga atempo zikola omulimu gw'okuketta kusa atempo zinokubanga ziraba oyo yenna abayingira okufuluma abalina kyagala abalina kyagenda okukola kusa atempo zin'ebintu ebirala era okusinziira kubatuuze n'abo ababadde bagenda maaso n'okubanga baliwo nga mbeera eno ebeerawo actually kuliko abapangisa 10 bagenda maaso n'okubanga ate empozi z'opangisa ku nju zino okusinziira kuba abaddewo ng'embeera eno ebeerawo bagamba nti zaabadde kiro saawa za matumbi bagenze okuwulira abantu abatambula ebweru wabula mu kutambula ebweru kamera zino zaasetingi oba zaategekebwa okuba nti we ziraba omuntu ate empozi ziwooninga kuga we ziraba embeera nga si nnungi uzalabye abantu nga bijambiya bataddeko obukookolo olwono ne zikuba alamu okuba alamu ababadde munda ne basobola okubanga ate empozi baazuukuse kyekigenda maaso okuzuukuka bagenze okulingizaako madirisa bagenze okulaba abasajja abambalidde obukookolo n'amajambiya buli omu waakiri ng'akutte ejambiya bbiribbiri kwega mukono guno nga gukutte na guno nga gukutte akati we baalabye we batyo abasobodde okubanga ate empozi bavumu balayizza enduulu okulaba nga ate mpozi bataasibwa n'abalala n'abazuukusa bannaabwe naabwe ne bazuukusa bannaabwe naye enduulu eyinza obutakuleka nga weebase enduulu n'eraya era ndooza abantu bano abatemu bano ab'ebijambi bye balabye ng'embeera eri bw'etyo ne bamala ne bagamba kakati wentu wajja kusoboka ne bamalamu omusubi era okusinza kubamu ku bapangisa ku nnyumba zino nga kuliko Felix Lukwago osaate mpozi ne Shakira Namagembe bagamba nti kamera zino bugombe bwazo bwe bwasodde okubanga ate empozi zibataasa wanawo munnawe budde badde bugenze badde beebase era enduulu nawe eyagatirizaako oluvannyuma lwa kamera okubanga ebawooninga ate olumpo ne balongerezaako enduulu olwonno munnaye ne basobola okubanga ababbi bano oba abatemu bano bayambuse oba ne bamalamu omusubi wabula okusinziira ku Shakira Namagembe kw'ossa ate mpozi FX bagamba nti
bano bateko kuba tebaba debabbi bubbi ng'abamuwe bagenda maso okuba nga bakyogera bano baleka babadde batemu abaagala okuba nga basaanyawo obulamu bwabwe kubanga bw'osinziira ku mbeera eyabadde waka oluggya ku saate mpozi nga onagamba compound kasoyingira ekikomera wabaddewo emmotoka wabaddewo pichipichi wabaddewo obugaali n'ebintu ebirala byabadde basobola okuba nga basitukiramu ne bagenda naye bagamba nti bino byonna tewali kye bakutteko n'ekimu bo ekigendererwa kyabwe ndowooza ya kuyingira mayumba kutandika kutemaatema bantu olwo munnaye bano bwe bawonedde embeera eyo era okusinziira ku mwogezi oba amyuka omwogezi wa poliisi n'emiriraano omukulu Luke Owoyesigyire yagenze maaso n'okuba nga bakakasa ne bagamba nti yes baabakanye dda n'okunoonyereza abatemu bano baabakanye dda n'ogw'okuba nga tempozi bakola okunoonyereza kiki ekyabaddewo wakati w'abano bonna kiki ekyagenze maaso osaate mpozi n'okwetegereza footage oyo oba ebifaananyi ebyo ebyakwatiddwa kamerezo ate batandika okuba nga banoonya abantu abo ebigendererwa byo ku saate mpozi n'ebibakwatako basobole okuba nga babakwata so y'embeera eyo bijambi abeeka nga bitabuse ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo bitandise okuba nga birimu eraliikivu n'okuba nga batandise dda okubalabula mawulidde eby'e Masaka byo mbimanyi tubadde tujja tubibagamba e Lubaga nabo baba basuulidde ebibaluwa ebibakuntumye bikiro kitwala omunaku nga bibagamba naffe tuzze oba nammwe tuzze emukono naye nawulidde nga bagamba nti nabo baleka balimu eraliikirivu ab'ebijambi abeeka nga nabo batuuse nalabye wano enamuŋŋoona masanafu nga nabo bali mu mbeera y'emu so kitegeeza nti kaakati embeera ya bunkenke buli wamu actually nalabyeko n'emityana naye waliwo gye bagenze maaso n'okuba nga batemaatema abantu kaakati we kibanga e Masaka tuli mu lugendo lwe lumu tutuuse Lubaga tutu mityana tutu mukono kitegeeza nti embeera erabika ng'esajjuse embeera tekyali ya kusaaga kaakati ate n'abantu abalala bagenda kikwesanga advantage okuba nga bakola ebikolobero bagambe nti babijambiya kakati wano poliisi amagye kusaate mpozi n'ebitongole bikuuma ddembe bikesi webina okuba nga bikolera omulimu ogw'amaanyi ennyo okulaba nga embeera eno tesajjuka kutuuka ate eggwanga kubeera ku bunkenke na kulangirira busera bwa kazigizigi lwa mbeera ey'ebintu ebisobola okuba nga ate mpozi bikomekerezebwa oba nga bigibwawo kale kusabira ennyo baganda baffe bakadde baffe abantu baffe abali mu bitundu ebyo okuba nga ate mpozi tebatuukibwako bulabe n'okuba nga ate mpozi abantu bano bakwatibwa n'okuba nga bonerezebwa n'okuba nga tebatuusa ku bantu baffe bulabe.